Tivi kweli au baba jijeko? Eh, kakati. Na ninya ke chikomera. Nenge chikomera omwana muwara kwe nalinezo kulaba kuno kulaba kubulabi. Yali muwala wa musirikali. Kakati omwala yenga mugumu obimanyi mami tofa yogwe jangu. Kati nalina nalina ekifuba kyennuma. Olwabo yengira bwenti. Nenkolola. Ngende uli aga yayita omwala erinnya lye sigenda ndyogera. Namuyita erinnya ne mpulira nga coachinga no coachinga. Nze nayita abate nga bayita oli. Amira, kintu kimbulamu bwensi eno okutatuukana eno ekyobusiru kyolokozeko mulaawo. Kyabusiru. Nayagala best friend wange. Anti nera, ali smart. Ali smart, ali beautiful, ali buli kimu. Ayambaleka puluneke omutunulira bw'oti, mukyala ali nakyo, tali mu kikebe n'akatono, gwe mulabe. Ayambadde ng'abakyala bejini awali abalagirwa nti ngenda kulyako sente zange out. Owaayi, kwoziya nani sente zo? Nzirya bw'omu bwenti. Wafirwako mbwa kiti? Kwesonyiwa bizibu byansi. Wako okukwabula. Saagalira ddala kukwabula. Agayaye gali eyo galimba. Naye bw'okwabudde be bangira. What took it down? Muchi? Mulavu, chobu siru, naka, ha! Musudani, chono chari chabu siru, na chiko na nila haba. Ebisida. Chiru chiyo kuzeko masamu. Ati omami nga alude wa okuja. Nentunula went. Nentunuli ya daladala. Nga ninda. Obude wanchako nga suru. Ngolo muzugoti. Mbeto kwe maka. No, ndina sekuru mandwa. Omukuru abikolo mchalo, no? Era muchara ngambye yeba kanalira sekuru mandu angatu kukatata wali tudawa agambye yatuna mubadde mukolachi mubadde mukolachi munonyeze eri muli eno naye mubadde mubuza agambye yakulinda natwa kuluchi ngakulinda nakano okwebaka eddi oluna kwe mwali mutegera ganyo kwa mufude muchivuru okolachi amarobozi kata sabu zokubuza eh bade tusenso kubera wano mwe bale kutulaba Nze Paul yavao neno benkutte mbakutte nga bali eno ambassador tusime nnyo ndoza mulaye mututabulira amaka naye nze kale sifude ambassador kali sinza ambassador mbalaba wabuna interview bamusoke mu kisazemu ambassador mulekerawo ajabere wano I'm going to go to the house. Echa maruni, yes. Tata Samu siyenzi kati nze Robert Sande. Tata Samu abena mugambo tusine koti. Kali azono yana. Robert Sande. Kanate gogo. Ono Lydia. Ndi Lydia. Abatulaba siyenzi ali confused. But the confuser is the confusee. You're confusing me and the viewers. Yes, sir. Bana Uganda basubire ki mu katuseke mu family. 2020. Mu 2020 tuina ebyo challenge nyo. First of all, tuina we are rebranding. Waliwo tuvola baliwo enaku zino tubadde tulina muka break. Nga tuina byo tutereza muko ne mu management but actually okutandika n'ogwokubiri wako mu pya. Ffe tufulumya lwa Monday. Oshegera. Buli ku Monday wagenda banga yaka pya. Ate buli lwakuna nawe wabeere wakapya.
Mama Samu wange tata Samu. Of course ngawo manya bintu byokola nti wabirawo olaba challenges kuba tubadde tukolanga mu SS butatandika nebwe ba motoka bo jivuge nnyo bagamba zikize muko ogenje sokoleko service tu service nze chimala mucha wandika nga tusemo fanele mu inviting abantu of course tuwandikira dala abana bali talented kubanga fetwe landiza ne tuyambibwako mwami mwami mayamba la manager waffe naye nga yatusanga from nowhere about wembera nga nina wentuse ne nkwata ku munanga omukono nze ndi fetwa kulya mu family nnaku twalwana bwerwani kati wetubenanga tumanywe bonako obo tuta bali abantu abatuse abali waggulu naye nga kunyumiza wena maliza campus daddy nampa milioni chinana nensoka nefete tubikoze kati wetubenanga tulinako wetulingo sobola nokutunonya ku interview mba kutene mchala wange nesinyize obusungu bwe bunuma nga sigo bano mwakana kando ngamukoze bukoze bwe mama samo katuve wano yanje cha busushi wala koze mulavu cha busushi wala koze ko mulavu mulavu ha Tebe kweli baba chicheko. Chicheko chicheko toliko. Eh, kakati. Na ninyake chikomera. Nenge chikomera omuwana muwara kwe nalinyezo kulaba kuno kulaba kubulabi. Yali muwala wa musirikale. Eh, kakati omuwala yenga mugumu obimanyi mami tofa yogwe jangu. Kati nalina ekifuba kinuma. Olwabo yengira bwenti. Nenkolola. Ngende uri aga yayita omwale erinnya lye sigenda diogera namuyita erinnya nempulyaga coachinga no coachinga nze nayita abatenga bayita oli yirana samu ABCD nandi nera bagale bya bishaja bingi mamilia mansira aye manyide erje wavai wakade wa mukuru bakida sala kudda yo nyo oli mutu twali mulamwa chemva nkwagala twali mulama ABCD ya same ekingo bo chikoye obo chitadde kati so banaye bagala kumanya management ya Princess Amira eja ile saa zineno yeriwe nina timu nene nyo kati wengamba komu ajanyiga okay. Telega bali anda Amira nga umbrella ya Amira. Yeah, yes. Nenga si management yo. Yeah, nina management like CSR la wonga nze. Chitulanga board ne tusalawo chino je chiba chikolebwa ninda chino je chikola like that. Music omadde mukora ko mulunga kusamu kusente a video kwa ambala bichi anya kusamu sente. Mbadde nche sam ne manager wange nga cheka mu. Nenga mbira sinunje bulungi. Eh, nga sinunje nga tuyiya. Kugama wofunya omuntu kusasana kama Amira yakukushinga mu kawo management. Ati ati obuzibu kati management je nina mpya tena akasaininga nayo. Olusi kiba kibayisa bubi. Wasaini? Ya. Tunakubogera bogezi manya. Bagala bayiringa tudde. Kusaga gere. Tebagala bamanya. Bagala bamanya. De. Che. Alita. Bona kaimba kapya. Yes. Sir. Love meme. Ale kawandika. Jami culture. Ale video. Video bamwita director swipe yakakoze. Love meme. Tukusoro kokola mu mikolo ya manyi. Oba. Siwide. Mu mikolo. Okanyo mu mikolo ngo ibanyo mu mikolo kubanga kenda ka love meme. Kanyo mu mikolo. Tukusoro kwa mu mikolo kusinga mu mwana embera ya mabala bala shows zoja ulo. Yeah, shows emikolo. Jifuna na nyo singa. Yeah. Olikudo kwa mu mikolo kusinga shows. Yeah, I feel better in mikolo because tukola misana. No deka nga buchali family yone kulaba. Na ye shows mama okoma nga bana beba se mami tagize ABCD ade songa za maloboze we si ba ku ABCD oi na bikola ona boyfriend no Amira sindu chimbula mu bwenseno okuza tuka neno ekyo busiru choloko zeko mulavu noga nga chino choa baba nangi na chino cha cha busiru sichi juki kada Chabusiru. Neda. Chinene nyonyo. Wayagala nguza
musajja wabandi no mudangira no mulekawo bakola chamira nyagala best friend wange no mano no mulekawo ngo tuzamkwano gamu bwekati ne tubivabu no mwesasira Chibinyo, what the princess Samira, the beautiful one, what the beautiful. Agambia, Chagambia, ABCD, same, same, uncle, yeah.